It is the final channel be in the know. Bobby Waini omusango agujeyo. Agambye koti ya owinyidoro. Nagamba ku musango guno. Guno omusango we gubadde gwendo kusoka okubeera 9-0. Ensonga nga nyangu nyo. Ensonga eyandisoose lwaki gwandibadde we gutyo nga prediction zange we nagamba gujjo okubeera. Ekisoka Balandi friend. Bagala nyo kuoza ebintu nga bya Balandi friend. Katake Bobi Waini utunulamu. Olaba abantu bamuyisaamu nnyo amaaso ku nsoma ye, ku buyigirize bwe ne kiraasi ye. Omanyi waliwo ekintu wano kye twagala kukkiriza naye nga bwe kiri kiraasi y'omuntu. Ebyo bitadda nnyo okubeera mu kukwana. Toli kiraasi yange. Nze nakiraba nga ndayira ddala. Mulamuzi bayinza okugamba ani abeera awo n'awandiika nti Bobi Waini namu yasinga. So, ekyo nakisuubira. Ate, wano mukwongera yoko evidence biki? Nechikulaga ndi chali 81 yali esobola bulungi okukubira tochi maso nti definitely wetabe 90 ejja kubeerera 81 e munsala yo musango so Bobi Waini nagamba ebyo mbivuddemu akoze ekola ivulero nagamba yo obujulizi bwe kabuwa abantu mu koti y'abantu bo basalewo obujulizi bwe agenda buwa koti y'abantu koti ya Owinyidoro ajidusemu oba koti ya Uganda kisinzira kugwe wo interpretinga mu yukira Bobi Waini avayo na complaininga kuba justice basatu ngagamba abano bo bave musango guno kuba balina akakwate ku president Museveni oba naba mulinanye kati omusanga akujeyo olunaku olwaleero agambi ebyo byotubireke Dr. Kizza Besigye naye yavaayo agambye takyasobola kulopa byakulonda mu koti ebyokulonda byo ebyogenda mu koti. Koti, simanyi oba mbera oba chi, na ye ekintu chi ya lete chipia kumurundi guno nti woleze dachika asatu, ebisiga dobi wandi ketu sinziroku okusala. Ndo woza chechimu kusonga ruachi Bobi Waini avayo, because zina wagamba, koti eno jigenda mu, nga ansa yoji manyi, na ye chikutuwala mu koti, kuongero okwanika, katine kubori okwanika, obujulizi bwo, weyivali zibidwa, awotoba na nsonge kutuwala mu koti. Ndoza kyekyo kyennyini ekyajjeyo abannuupu bano okugamba mu kkooti twagenzeeyo kwanika buziina naye kati tayimu y'okwanika obuziina bagisazeemu nti dakiika asatu omusango ng'ogwo ne nkubuulira nti tewasobola ku overturninga kalulu kano olw'ebizibu ebimu financial biki ndowooza n'abannuupu bawuliriza da final channel ne bagamba akasajja ako kagezi koogera ensonga zaako mu ngeri eyo eba yakisaazisaazi naye mubeeramu eggumba. Obo osobola okusomera ebintu mu bbaasa, obo osobola okutegeera obulungi da final channel, ndowooza ekyomukulembeze Bobi Waini aba akisobola engeri gye yabeerako ko mu ghetto ebbaasa osobola okugisoma, waliwo oli wakugamba zanero twala ebbaasa eno n'ogiwanika bw'oti mu bbanga n'olaba nti mulimu ssente oba mulimu ebbaluwa bw'eti osobola okusomera bbaluwa mu bbaasa. Ndowooza Bobi Waini oba NUP baasomedde bbaluwa mu bbaasa ne bagamba omusango gwaffe katugujjeyo. Ashibaga kato ya anonya Bobi Waini mbu kumwetondera obulamu bwe bwasaanawo butya social media page bazitwala kyokaga gwe mulimu gwe ebyokulonda birike komo kati byakoma kati omulimu gwe gwaggwa kati ate bagenda okuta kiringa oli okugamba nti da final channel yatwaliddwa mutufu obo nkomeza kuba omulimu gwange obo ogututte nina okugirwanirira naye kati wano bano bo kye bakola kinzo be ekizibu okuza pages zaabwe anonya Bobi Waini alabe oba ine engeri gy'ayinza okumuyambamu. Pendo wozayo ku nsonga ya Bobi Waini eno okubeera ng'omusango agujjeyo n'ashibaga kato okumunoonya okumwetondera okumulyamu olukwe. Mawulire oba. It is the final channel B in the know. I'm out. Otoba nyo nayo ojja kukikuba. Ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya. Nanti kiba kiroto. Chemba kugamba nti chola wange chiloto can come to reality. Cause tole melako, you were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Cause tole melako, you were granted the victory.
Nakera kumacha nendandika kapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo Obi Chagulanyi Ono yali yako wejoko liyawa zungu Okumira petha idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda kadala wano mchibuga KCCA eba ilibia na yerwe chiriba Ya kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chula wange chinuto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko You wanted the victory. Chula bange chiloto can come to reality. Castole melako. You wanted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudoke na tambu lirapita konevuga. Sasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waluwe vya musoba kevi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zimba Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafirukuia oyo ye hero Yarwanyi sebola te ya tiri ya bandube Wachidio kufira kudyute Osadja wakadonda Teye kala kasa Kanaka imba kako single mother to bana bana Bajaja mwe bale kulera basukuru Abasomesa mwe bale kusomesa gwanga Abafuza abateri andamane bateseza abantu bye babatuma Banadini abantu liowe myoyo Mwe mtu yambo tukirize biroto bino Anti Chula wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory. Chisoboka. Chula bange chiloto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko mai. Kijinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kana kayimba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Luliboro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jeja yambo mkumingiriza no wekanya Bwendi gata gata matwensi ne ngonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba You were granted the victory Esewe kule mye Chula wange chiloto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu itaku mikolo jawe You were granted the victory Wamala netu chikuba Otoba nyona yodja kuchikuba Oja kuchikola kakasaba jakwe unya Nanti chiba chiloto Chemba kugamba anti Chula wange chiloto can come to reality Kastole melako you were granted the victory Chula wange chiloto can come to reality Kastole melako you were granted the victory Nakera kumacha nendandika kapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo Obi Chagulanyi Ono yali yako wejoko liyawa zungu Okumira petha idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda kadala wano mchibuga KCCA eba ilibia na yerwe chiriba Oja kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chula wange chiloto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko Kastole melako You were granted the victory. Chula wange chiloto can come.
come to reality. Bajana kuito mularu. Cast on in melako. Naele melako. You wanted the victory. Oja wangula. Komana somango tambuze vigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungu doko na tambuli rambita konevu. Gasasula peni chovola bana wangula. Mu Uganda te mwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi waku wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yarwanyi sebola te yatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadja wakadonda te ye kalaka. Kanaka imba kako single mother atobana abana. Bajaja mwe bale kulera bazukuru. Abasomesa mwe bale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antamane bateseza abantu bye babatuma. Banadini abatuliowe myoyo. Mwe mtu yambo tukirize biroto bino. Anti chula wange chimoto can come to reality. Olimu wanguzi Castola Melaco. You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chivoto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Castola Melaco. You were granted the victory. Anti muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba netunia. Okola waka yelo olumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo vukuminkiriza no wenkanya. Bendi kata kata mwatresine ngonde. Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Castola Melaco. Yoku yimba temulisende. Esebe kulepye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castola Melaco. Matu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.